Edduuka namba lirimu soda yekka. Ate abaana b'okukyalo twagala mu bintu Rama. Ntandikambona ebintu singa bakakapita obimanya eby'edduuka mbadde naakalimala. Ntandike. Omuganda ayina musoda yekka gw'atunda bannange tubonyeebonye. Soda tomwenywere era mwoyo lwaki watandise ne soda yekka. Kati munne abawo ze wonjuwa kakapi n'obulya yakasawo kasukaali kamukamala nako mucere akasawo kasukaali ngenda akakuwa nakudde eno ekakimu nono muna Kenya agambye agenda kuwa fena tugenda kuwa ateketeke mbao naye akunda wali aliko dinga nye byobugagga byabantu yankunda yankunda anti lutweba sankunda aliyeno nange yeba say probably she's sleeping in zimbabwe say nazo kuse just ankunda yeba say mwankunda neddo eno sawe muza kido here it's 1 a.m naye chido eh wafwa no 1 a.m nazo kusengo I can't sleep. And then I got my phone and I went on TikTok and then I see Rama and I clicked on Rama and then here I am. Stufu. Uliro lizungu.